Yes, faali yuki ni simpani zisa kadeka no mwasi yomutia mwali mutia nenda kuwa sababu subscribe inge ate mwenye ne kade mbata mwendeka mwenabali mwangi ya Saudi Arabia mwenaba simzi na mwangi ya Oman ne mbeweza ne mbagamba anti mwebali nyo kubanga mwji following bajita faali yuki news Nakazibwe bamuli bubi ku social media tungaza dokita nina kwa mikutu sako yonabyo na maseyo mwena batumideko bana yabali mkwangi ya kata mwabali mkuwaiti batumideko comment nzitaba kuwaiti kata wali mchivuga Doha Saudi Arabia mchivuga Riyadh wali mkwangi ya Oman wali mkwangi mchivuga bakita Baghdad na mwabali mkwangi ya Amerika na batumideko University of Chicago mbeba zabali mkwangi ya Germany Balini mchivuga bakita Balini batumideko nibuwa za mwabali nyo kubanga mji followinga na abali Uganda mbeba zabaga mati mwabali nyo awali Saudi Arabia mchivuga Mecca ne mchivuga Damam mwishiki wakita damamu mba kama ndio kumbagaba ati mwe pari nyo comments nizapa hivyo wajita faadi yugi news zo afri simbana zo each and every single day that's making a shuwa ngo subscribe inga comment section wiliwa waka wantila mu comment section ati osikalenga oji follow inga nisunga za Nakazibwe mchara Faridah Nakazibwe dokita wale so uzio anange Nakazibwe wagenzo kisho media platform na juki na kuzina na dokita we dokito ono kia luka Nakazibwe ndoza ava kubila akalongo akalangu duwayo bajita identical care bakula manyo kakati ndozo lingila ava bajita duwayo bajita identical care musajja akula manyo dokita ava singa sebo wagenzo kisho media nga waga amati Nakazibwe oyagala kubila anga wema wema nini ya soka watu kudokita amza wema Nakazibwe wagenzo kwa kako ku social media platform na ateka na gamati awo ngambuza Dr. Ibra lwaki obuyisu bakuba ku Bibiino tebuluma kitufu empiso zibakuba ku Bibiino nga bagenda okuula omuntu linyo tiziruma yesi gouli ya rubanga lusanyaladde nga wene oli aluzitowa ada asinga bagambe nti waliwo ageza mu comment section na muri reply nga gamati nti nerema namakula bwate bweyatandika ne Dr. Amu kati abasinga bagamba nti Nakazibwe ne dokita yibula bayinza okakana nga nabo bakoze ki nga nabo bakigadde nga dokita Amuza ne Lwemba Namakula nga omanyi social media tebagwayo ye bwato bakoze ki bwato bakigambye yamugambye nti ne Lwema bwatyo bwe yasooka okakana nga Amuza awasiza Lwema Namakula jukira information yatambula ngiraga nti edikenzo yakitinga nga ku Lwema Namakula nga ali mmaka ne atikiraga nti ne Lwema Namakula naye yakitinga nga ku edikenzo ebanga lyamala wakiraga nti ebanga Lwema Namakula lya byamazine dokita Amuza jali banga gwanvu ate Lwema ye kenyini yayogera ngalaga emyaka jali amazenga amitinga Amuza ebya ebanga lisinga emyaka kumpi almost emyaka ndozange gumu n'ekitundu gwa mahanga gumu n'ekitundu kiraga nti yavanga mahanga Edkins n'agende kwa Amuza kubanga wetegeza information jalaga nibanga yalaganga nga kugamba ebanga libajagulizaako ebijaguzo byabwe ebanga libali bamazenga b'emitinga ebanga lyali gwanvu nnyo kwakana kweri ebanga abasinga lye baali bamanyi Lwema ye kwenyini yakola ki yeyeyabya n'ayaga information yenne entuufu nga bwe byali nga bwogattagatta emyaka kiraga nti yabanga ewa Edkins n'agende wa Dr. Amuza yes tuyali Dr. Wendoza nga yamujjanjaba inga ndoza kirabika yavanga ewaka ngagenzi wa Dr. Amuza naye ng'ate ava mu maka gandi ga Edkins kibategeeza nti buli omu yakiyitinga ku munne Edkins wabanga yakiyitinga ne Lwema Namakula yakiyitinga ku munne kama buli omu yakiyitinga ku munne wakubadde abasinga mu kusooka baali bagamba nti Edkins yakiyitinga nga ku Lwema n'ate Lwema ye yennyini yeyeyabya n'ayabya information ku statement ziyakuza ko lumaku guwedde nga bakola ki nga bajaguza ebbanga libaali bamaze okuba nga akola ki bamitinga ne Amuza nga kiraga obeera ogasegasa emyaka eri gye yayogera ng'ebbanga erisinga emyaka mwaka ndoza nga gumu n'ekitundu yali akyaliwa Edkins naye ndoza nga Edkins takyamufaako nga yalinayo omusajja omulala bayi naye ng'akyava ava maka gaani nga Edkins amusuuza naye ng'ate ava maka ago n'agendewo omusajja oli Dr. Amuza kiba kitegeeza nti buli omu yakiyitinganga ku munne Edkins bw'abanga yali akiyitinga nga Lwema bw'abyogera kubanga ye Lwema kanyini yafulumya yalesa information okulinkinga kuba abasinga lwe twali tumanyi nti n'emyaka gisukkamu egyo gye twali tulowooza mu kusooka
Mwaka ogwedde ogwa 2023 nga bakuza ebbanga lye bali bamaze nga beemitinga lweyeeyabya nabyonoona. Ye kennyini ye yeeyabya ebyama bitwali tusakola ki bitwali tutamanyi. Kati abasinga bagamba nti oliawo ne Nakazibwe ayinzikakana nga ne Dr. Ibrahim nange bagenze bwe batyo. Nga lwemane amuzira kikola ki bwe kitambula kati. Bagita Faridah Nakazibwe subscribe watonyiike ne kale. Mubali nnyo kubanga mu following abasi subscribing nti kyamaanyi kye mwakola. Jimpereka like. Kalike kajambako kubanga etambulatambula netuuka wangi. Bwogimpeera ka like. Mbatumideko mwenna bali eddamaamu. Habari mu kibuga Mecca mu gwanga lya Saudi Arabia nembebaza nembaga bati mwebali nnyo okubanga mu following n'okubanga mu subscribing ne munyigane kane songa za Nakazibwe ne rema ya soka bwatyo comments abana baba nazo wali eri ku social media naye nga gamazima abobu iso bw'amannyo bambi tebuluma ekyo kyo talimbye kubanga ebisesimu omuntu enago bali bakudde ku linnyo bakuba akalisaako just osanyalala luba oluba lusanyala lwonna nga tolina kyowulira wadde osobola okuba okuli akali nga bakusikamu ekinyo naye towulira bulumi oluba luba lusanyale naye ngaoba osobola okuwulira omuntu ng'alisikamu ne batowulira bulumi oba wulira oluba nga lwenyamunyamu naye nga luzitowa bitya naye nga akayiso tekaluma naye nga basinga bagamba nti Nakazibwe ne a Dr. Ebola akula amanyi wali kwa dental care bayinza kakana nga bakoze ki nga bakigadde nga alwema namakula ne Dr. Hamza mwebale nnyo abali mu America University of Chicago mbebaza bagamba nti muli bamaanyi nnyo kubanga mufollowinga subscribe atonyigene kadi era abasinga bagambye nti munnange bwe mulaba a Nakazibwe ne Dr. Ebola nga bigweredde mikolo temwewuunya ensonga atandika bwetyo ensonga atandikira mu kwekuula mannyo mpaka nakati kinavaamu kyekyo Liza kito lezu na vamo, tewali kwe uunya, doza, entandi kwa, mojila vyo wa, jevude, kazala vuluwa wa jevude, kazala vuluwa, eno jevude, haba singa, buwa teba kwa sechi, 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 buwa teba